Akakiiko k'ebyokulonda kasengulwa mu kitundu ekyawo wekaali kabeera ng'enteekateeka ya kuzimba oluguudo olwo tuyinza okugamba nti mwasanjala oluyitako mu bbanga enteekateeka eyo tutuuseebwa kuba nakyo ndowooza kyankiza oluguudo luno bannaffe abakozesa oluguudo olw'ejjinja basanga okusomoozebwa okuwerako oba oli awo baali balowooza nti kunaawebula tutuuseebwa mu nteekateeka eyo. Era okusigira ekifaananyi pulojekiti eya Kampala flyover ya muwendo nnyo eri eggwanga lyaffe Uganda oggyeko Kampala yokka kubanga eno yasookerwako eyo mu masekkati wali awali esawa ya Queen ejja kuba etugatta ku pulojekiti ejja mu maaso edda ku lw'Kibuye Kibuye Busega Expressway nga bw'ova ku Kibuye Busega Expressway oba okwata ku Busega Mpigi Expressway eri mu kuzimbibwa mu kaseera kano okirabye nno kugamba connection ogirengera kaakati tudde ku ludda ono olwa Electoral Commission kati eri eno gye tuzimbye empya ekoma ku ludda luno lwa Mukwanaawo otegeera awo olwa Mukwanaawo kati empya eno ejja gye tusimbyeko amakanda kati gye tugenda okuzimba etandikira ewa Mukwano n'ejja ku Kitgum House netwala ekibangirizi ekyo kiri awo ku Electoral Commission we yali ne Centenary Park negera ne UA Wampewo wali eri nga ku UA Maya awo bw'eneeba ewedde olwo project ya Kampala Jinja Expressway awo etandikira eno enebe ekomye nga traffic bwanajja abajja kuba ayiwako asanga oluguudo olugaziddwa olunene kuva ku UMI okutuuka wali wa Kyambogo oyo kati oyingire munda oyongereyo oluguudo lwa Kampala Jinja Expressway luli mukolebwako mu kaseera kano tuteekateeka okuzimba kugamba ekifaananyi kinyagadde okusiigira ekijja maaso awo bituukibwako anti bintu bimu kufumba kati kuba kati Kampala Jinja Expressway tunabo tuli mu kugula ttaka sente twafunye ku sente kugula ettaka Kampala flyover lot esooka yaggwa tugikozesa katugenda kuzimba yakubiri omujapani yatusuubiza ensimbi essaawa linazituwa kyovola naffe twakola kino kyetwali tusuubirwamu kukola mangu kwe kufuna ettaka nga bukyali kati awo tunagenda otutandika nga Electoral Commission takyali buzibu ettaka tuliyina nga tulambuza mirimu gyaffe.